Aha, nama gambi ya tebe nina nyingi ezenja ulo zenja kala ukubala gawa na kudokta keji beddings showroom wali wenu abanja basinga bagamba luachima na abantu uli wakusa tine sande batu wakee vitu vienja ulo vetuina uluwe nsonga ngabu embibala gawa wali wanaba jene wa vitu wala deni mbanja kala kubala gawa vichiri pewe tukozechi betulese choku bili ebitu tuina vingi showroom nene sola kula mza vitu yu nane mbimara kuzine dachika ze tufuna ziba antono chovola banzitia uli wakusa tuwa yule sande mkuwaye vipia kati ya nintebo jiraba omuntu ungo yeyo na daraba vubuka kai kwe gamba kati okere gamba njiti uovere chifo epoku nji lumu teziri clean yu manyi mtu unga tunu nasibodabe mzuri nji lumu teziri clean yu nintebe ya kumira kulibela entebe gonda bulungi entebe wewera erongoseka ukishagera atenge gonda togamyeti zatuleso mulundi munozachi za fiber njerere njabalagira ndala bulungi ebintu sina entebe no yoka wali weno banaka eno yeje ngendo okubalaga nsamba soko lindeko kujibalaga bajita maswanale monjogera chiga maswanale chichetegeza anti ateno ya kabinyo tunajiraba tewali solo mujerimu nangamba Dr. Keji Beddings tubalaga bipya byoka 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 atenga manyamfe ku Dr. Keji Beddings ebintu byetunda iba bipya ebitunda bikoze seko ebya fe bipya ekyo kubiri oyinza okubanga oyina ekintu kyowakigula no Dr. Keji Beddings nenga omwana yakwata ekisoma tewali kintu kyatukola ki kyayinaonekana maani omwana yakwata ekisoma nakiisaamu oba ntebe naliisaamu girikomyewo tuogerezaganye tulabe tukutereka bibapya tukole oshagenda kyetegeeza nti gwe yagula ku Dr. Keji Beddings ekintu kyo tukikola ki tukiddaabiriza ate naawe nga wagula ewalanga kifu osobola ekyo kirekayo nojja n'ogula ekipya no Dr. Keji Beddings mbalaga entebe eno gyebagenjogerako Mr. Samba Police.